tubanjulira Hope Movies YouTube channel empya ekuletera ebina Uganda ne film nyingi ezinyuma ate nga ziyigiriza. Genda ku YouTube ku simu yo osachinge Hope Movies, subscribing, liking, commenting era sharing. Nyumirwa ebina Uganda ebinyuma okuzama ku Hope Movies. Samantha muchala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha muchala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha tamanyi yadde okuyomba. Samantha ayogera afande nze ebintu ebyo ebintu ebyo sibimanyi nnyo kigenze wala ate era saagala biyingiramu. Shiba, njagala okole ki okalagane nange tusobole obba nga tubaako kye tutuukako. Saagala ate oŋŋambe toyina ky'omanyi. Yamba poliisi ne poliisi ekuyambe. Woba oyina ky'otidde nti oba ogenda kwogera babeeko kye bakutiisatiisa oba nti ogenda bbaako obuzibu ofuna gwe tobaako ky'otya. Neesiga nze tugenda kuwa protection. Afande ogwo omusango gw'amaanyi ate nze nejja kubo nali mugambako bugambi nga siina just nali mugambako bugambi kumuwa bulamu. Anti kati nga bwe wamugambako nange bwe njagala okole ki oŋŋambeko nkukati ekintu kino okugaya yamba poliisi ne poliisi ekuyambe. Kyekintu kye njagala tukolaganire wamu tubeeko. Nankya, omanyi mbonyebonye nnyo nga nkunoonya kubanga buli mukwano gw'amanyi gy'ova abadde tasobola kufuna. Shiba tamanyi gy'oli, buli omu tamanyi gy'oli, Samantha tamanyi gy'oli, amasimu wagajjako. Kiki ekibadde kigenda mu maaso? Kati naye ojja kubonza atali mubbi munyina gwe nabba. Kinnya ekyobadde onnoonyeza? Kati ekituufu toli mubbi, naye waliwo munne neeyisa gye yeeyisa n'afaananako abantu abamu. Kwegamba kati gw'olina by'obadde okola nga si byababbi naye nga byagala obbafaanana, okugeza okuggyako essimu, okukukubira amasimu nga togakwata, okuva ewuwo nga toyogedde gy'olaze, ne munno gw'osula naye naaba nga tomanyi gy'olaze. Jacobo, kino ekintu tukitwale bulungi, tukitegeere bulungi. Jacobo, essimu gye najjako yali yange. Ekituufu ekyo. Ate era nze nagyegulira. Kituufu nakyo. Kwegamba lindako, buli muntu w'alina okutambula alina kumala kutegeeza nsi yonna. Singa wabanga waliwo ensonga ezikwetaagisa z'olina omumala bw'oba ovuddewo. Era bazadde bange baali bamanyi gyendi, bazadde bange baganda bange baali bamanyi, kati ate abalala lwaki mbafaayo nnyo. Katugambe Jacobo, omuntu yenna okutambula alina kusooka kuba akalangu akubise oba tukubise bupande twogere muno leero tutambula, leero ensimu yange tegenda kubeerako. Mu mbeera y'okukolaganira awamu wekyandibadde? Awekitowe nakikola Jacobo, ate sirabawo obuzibu bwonna. Kale tewali buzibu naye ffe tulabikira nga abadde yeekwese. Mbadde seekwese Jacobo, mbadde nagenda kuwummulamu. Omuntu otambulamuko, ze mbadde siina mu Uganda. Nga walagawa? Dubai, kuwummulamu. Obadde Dubai, essimu kyeva yali yavaako? Yali yavaako, ate gye nawe natuukayo neefuna layini endala. Mwe nga temugimanyi. Ekitowe kyali kiki? Ngezaako gattagatta kutegeera kituufu
kyoliko. Ndakujja kubo. Ompisa wano kumpozesa lwa mbadde nsonga lwaki essimu yange badde teriiko. Kiki? Nkuyise kumanya mazima. Amazima kubanga ekituufu owaayeka waliwo by'okweka. Jakubo newe mba nina byenkweka bulamu bwange. Ate kati gwe obulamu bwange buba bukuyingiramu butya ne bashiba boli mu kuŋŋamba. Bulamu bwo tewali kyobala. Jacobo. Anyway, nze ensonga lwaki nkuyise wano eri bweti kanneme kwetolooza nnyo kuba kati siina budde n'ebintu byembala njagala bigguke mangu bwe mba ntaasibwe ebitereera bitereere. Era nange siina budde kuba nnyina bennyina okukwasaganya. Kuddamu kubula. Era wekiba njagadde nsobola. Kuba gwo si musango Jacobo musango omuto okutambulamu. Kale kati nze kye mbadde njagala okugamba nti ensonga lwaki nayagadde nkuyite. Nali manyi bulijjo oli mukwano gwaffe nti era Samantha munno nnyo nange ndi munno nnyo. Naye afande sirina kyamaanyi kyemmanyi nze kyenyinza kugamba kinaatwala musango guno mu maaso nga gwe bw'oyagala. Kaakati nnyabo ki ky'osinza okutya? Afande bine guno omusango gw'amaanyi nze guyinza okuntwaliramu, guyinza okunsibisa ebyekisiru bya siriimu. Kaakati olaba ate okimanyi nti nnyinza okukusiba olw'okukweka obujulizi. Ate bujulizi zikiri afande bwe nnina nze. Olaba kati olina kukolaganira wamu nange naye bwe nkugamba nti nina kye neetaaga ommanya n'oŋŋamba ate omusango ogenda kukola ki ogwo guba musango munene nnyo era nsobola okukusiba naye w'okolagana nange n'oŋŋamba ky'omanyi teri abagenda kukwatako kuba olwedde ffe mateeka we buba bukuumi tuba tugenda bukuwa. Iye afande nze mbeera ndaba ng'obinteereddemu weereere kubanga siina nnyo kyamaanyi nze kyemmanyi. Kuba bino ebintu obiraba mubinteereddemu bwereere ge mazima siina kyemmanyi. Teri abikutaddemu kaakati olaba ate kati webituuse ngenda kukukwata oba oganye okuŋŋamba yenda kukwata obyogerere ku poliisi oli lwedde okukolagana nange oba tolirwedde okukolagana nange kati ebyomuzannyo biweddewo. Are you ready to tell me? Kale afande olaba kale nze siina kyamaanyi kyemmanyi naye gwe ŋŋamba ky'omanyi. Kale kyemmanyi nti muganda wa Jacobo Rinah nti no baali yali ayagala kubba kyapa. Rinah yali ayagala kubba kyapa kya Jacobo. Kamalo kino otinga dawuni ekyo. Rinah ye muganda wa Jacobo yali ayagala okubba ekyapa. Wamuwulira bulungi ng'ayogera? Wabiwulira kwani? Simanyi oba nali ndoota naye nze nali neebase. Rinah ng'alina nga baali basatu. Rinah nani? Rinah ne Namata ne Nankya. Rinah, Namata ne Nankya n'obawulira nga boogera? Naye siina kyagundi saabirikodinga kale afande. Batuwabiwulira. In case omusango guno nga tugututte mu kooti, are you ready to testify? Nedda afande nze ate ebya kooti mbitya kati wanene gwe nsobola okugamba naye okugenda mu kaakati Shiba nze gwoyogera naye wano ndi inspector Mulamba. Ebyo byonna by'oŋŋamba essaawa eno ate oyinza okukola ki? Olina kunkwata bulungi kuba ate nnyinza okusiba. Omuntu oba olina ky'owulidde oba olina kukolaganira wamu na poliisi n'ompa obujulizi bw'omanyi ffe obukuumi tuba tugenda bukuwa ate owooza nti you can't testify. Anti afande ndi mu kubikugamba. Kati ekyo kirungi. Obiŋŋambye Namata, Rinah ne Nankya. Kale ekyo kirungi. Kati Rinah Nankya n'afera Rinah. Samantha yali akyadde ewaka n'asuula ebbaasa n'emugwako. Sooka olindemu kati ndi mwegasseemu n'omulala Samantha. Samantha mukazi wa Jacobo be bali baagala okubbako ebintu. Anti kati nze Samantha kipya matu gange kozi Jacobo abadde teyamuŋŋambako. Samantha mukazi wa Jacobo? Iye. Kati Rinah, Samantha, Namata
kati basa nemugwako Nankya nagironda naye Nankya mukuwa Rinah ekyapa kubanga baali bakoze eddiiro nga Nankya yalina okuleetera Rinah ekyapa nga yalina okibba ewaka kuba Nankya mukwano gwa Samantha kati nagira egundi eyo ebbaasa n'agisuula kati Nankya n'agisirikira kati we yali agenda ewa Rinah n'amuwa ekifu. Kati Nankya essaawa eno tugambe nti yalina ekyapa ekyapa yakikomyawo n'akirwani n'akiwa nnyini kyo n'akiwa Jacobo Rinah wa mukazi we Samantha. Iye. Okay. Awo kati nkitegeera kati awo omusango tulaba gye tulaga. Ogambye Rinah ekyapa yakiddiza Samantha. Nankya yakiddiza Samantha. Kale. Kati ku kino kyenkusaba kati kankusabe busabi. Njagala oyitireko ku headquarters mbeeko ebirala bye neeyongera okubuuza. Afande nkoleyo ki? Shiba, mpozi gwe Shiba nonkuleye tobe mwangu, tonfuukidde mwangu. Nedda afande nze just bino ebintu bineeno bye bagambye omusango gw'oliko. Kati ekintu kiri kimu ekyo ky'ogenda okukola, ogenda kujja ku headquarters nja kuba nkugamba olunaku era nja bba nkusuubira. Webale nnyo olw'obudde bwo, webale kukolagana nange. Teri agenda kusiba, nga ani akusiba nze yakutte mu kintu kino already ndi muntu w'amaanyi. Gwe njagala onneesige. Kale afande. Kale webale olw'obujulizi obwo bwompadde. Tujja bba tweyongera. Nja kusuubira ku headquarters. Nje afande. Naye oganye togenda kunkwata. Teri byakusiba, nga ani akusiba. Teri byakusiba, gojja kujja kimu ompe bujulizi. Tuli ba mikwano. Ye naija kuboyera okyambuusabuusa. Anti kaakati ensonga lwaki nkigamba bwe ntyo ono nja mukubira edda. Samantha alina mberi wano ensembi ali 57 sigitegedde naye nja muddira. Ensonga lwaki nkigamba bwe ntyo Shiba alina ebintu bye yaŋŋambye nti mulina ddiiru bulijjo ze muluka. Kwegamba mulina bye mutatwagaliza oba bye mutwagaliza ebibi. Shiba bulijjo abawulira. Era nenkakasa nnyo nti yensonga yo lwaki obadde weekweka n'ojjako n'amasimu go. Funa roya. Gwe lwaki wali obinkora? Wali olowooza nze nali musiru? Kansubire Jacobo zitannamanya mbu mwe. Ffe tatumanyi. Kirungi. Talina kyatumanyiiko yadde. Awo kirungi. Ffe erinnya lyaffe amanya agaffe gali bwe gatera Jacobo s'omusaane we buli kyoyagala kyonna. Naye sebeera akatima kaba kakuba muli munda akatima kakuba. Kirawo kibanda tabeera n'ebyo. Anza siri kibanda ngonjigiriza. Anti kati gwe ate lwaki obibeeramu? Sente. Anti gwe bufere. Oli mufere. Kati mufere tabeera n'ebyo kati. Neri erinnya lyompisa ate ddene. Amazima amatuufu. Gamba oli mugezi. Tukozese kya bugezi. Gamba tuli bagezi. Tetuli bafere. Wali olabeyo omufere, wali olabeyo omusiru akola ddiiro eyo naye. Mu kino ekintu nze mugezi abasigadde mwenna kuba kati nze temumanyi nsonga lwaki nze nkola ki. Nze nina ensonga lwaki nkikola naye mwe mulina ensonga olw'okuba mulabye ka ssente we kali. Rinah sente zituusa otandise otwejjako. Kati tukoze tutya? Okimanyi nti Namata baayogedde ne Jacobo. Namata n'agamba Jacobo mbu ye tayagala ssente mu cash. Mbwayina roya we. Kati Namata n'adduka emisinde nga Jacobo amaze omugamba kale leeta roya wo n'essimu mbu Jacobo ayagala kwate ssente aziwe kwegaro ya sayininge bwezima bwamala okusayininga kati Jacobo bwerera ateekeko akakwakulizo nti ntamuwe essimu. Okitegeera? Olaba kye tulina okukola. Tulina ofuna lawyer. Kati anti kyekyo ensonga lwaki nkuyise tuyite lawyer ng'ali ku sayidi yaffe. Okitegeera? Naye nga akolera ffe naye ng'akikolera eri munda gana amanya gaffe galina okuvaamu mu kino ekintu. Awo kiba kikola. Naye lawyer naye tatuyitamu akanana.
naye oyo tugenda mujja anti kati nange kyeneebuuza ensonga lwaki nkuyise kayiriyiri tugenda mujja warooya tatuyitamu akanaana tugenda kujjawo omuntu gwe tunasobola okwesiga bukadde 5 nno Jacob kati ebbanga lyetumaze naawe era okyatwala ebigambo by'abantu bye bagambye oli shibagola by'obulabiku omulabidde ku nze Jacob naawe leka kulimba sandi bitutte singa era nasooka biwakanya naye alina kwe yakuwona nenkakasa nti bituufu kubanga Shiba Rinah yandibadde amumanya ddi Shiba Namata yandibadde amumanya ddi kitegeeza bulijjo bakyaleeyo ewuwo ne mubaako bye mubala kati ku bye yaŋŋambye nze siwakana ekyansanyusizaamu kimu asuubira nti gwe tobiriimu nnyo kati kye neebuuza lwaki wali weekweka katabako kino kyekiseera tulekeraawo okwetooloola n'okwekwekereza amazima gagenda kuvaayo so nze ekyo kyembadde nteesa wandiyogedde mangu amazima ne tuteemalira budde kale olaba Jacob ekituufu kiri nti naye tonyiigire saawa eno tetuli mu kwagala kunyiiga kumanya tugenda kwenyiigira ngamba amazima nga bwe gali nga mirenga bwe gali bwe mba wakusonyiwa nja kirowooza nkusonyiwe ebirala byonna tujja kulaba tutandikire ku mazima Jacob amazima gali nti Rinah alina ebintu bye yannyingizaamu naye we natuula awo ne mbirowoozaamu ne ndaba nga si birungi onoonsonyiwa saasobola kubagamba bintu ki ebyo waliwo ebintu Rinah bye yannyingizaamu naye ndowooza obimanyi kuba byo by'obadde oyogerako nedda mmanyiiko kati kambuuze Rinah alina ebikyamu byambalira ng'ayagala mubikole naawe kituufu era y'ensonga lwaki nze mbadde nnadduka nga saagala kale nga nalaba nga tebirina lugendo era Rinah namwegayira nga njagala ebintu ebyo bikome ambalira kinaki Rinah yajja n'atugamba twaline Namata n'atugamba mbu igwe wabba ebintu bya maama we biki mubba ebintu bya maama we weyagalira mu mali etali yeye nga yagala kubbako ssente kitegeeza ki Jacob waba aganya okwagala onasobola omusendasenda n'akwagala lwapaka inze ndi mukwano gwa Samantha Samantha waba abiguddemu nsobola okukola ki omugumyagumya n'abyesonyiwa awo tuba tetukoze nyabo kati ukitegeeze nga bana egenda bawa kati teri asinga ku munne wekityo batuli abantu basatu tetuli basatu feka ate ani omulala aliwo mama linda ku mama kyate mama waffe nze ne Jacob yatuzaala kati ate mama amwayingidde soko lindeko ebintu byatulwanirira omuddiza mwaba abikolera gundi naffe tulina abazadde tugende wamwe tulwanirire ebyabazadde bamwe tukole bwe tuti kyetuba tukola Rinah okimanyi ogenda funa ekyo ky'onoofuna ogalireko mama naye mwagala nnyo okweyagaliza mu ddiiro ezitali oba si kyo Rinah tubivuddemu okweyagaliza mu ddiiro ezitali Rinah nga wogambye maama wo g'oyagala abeeremu mbivuddemu gamba nnyoko yeetegejjako gamba nnyoko yeetegejjako ojja kubayita bonna ne simanyi bisimilayi wahimu byonna ojja kubyogera nnyoko yeetegejjako nti mange era yennyina wa Jacob kati kyekiryawo kyekoze Nankya Nankya neewuunya gye muva tojja tuvuma ate gye tuva neewuunya gye muva Namata ebintu tubiveemu how did I end up like this katwogere ate saagala muntiisetiise atibyatiisiza munne ensonga zino ndooza mwazitegeera bulungi byalina byandibadde bya maama wange kati kyetugezaako okukola abantu abaana tetuli banene nnyo naye kati mwe mwagadde nnyo anyway kati mulaba Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu Samantha talina yadde obuzibu
Samantha talina yadde obuzibu naye